Dala chitufu Fred kajubirumbu ye mufu obamula murema na makula genze maso na kolevya amanyi nga aita Dr. Hamza Eddie Kenzo final amazena fumia oluyimba olupia olukwatagana kabenja kagwa wale ku Masaka Road awo kasi watugenda kutunulia tugenda kulaba nensonga za Spice Dana akatambya kasasanye nga kalaga nti agudde ekigo binji byogenda kubango funo likuwanda boy UG okosako Vic exclusive YouTube channel ziri bias kutusaka mauli lagabaga kagwa mu bulikanyomero ke gwanga Uganda subscribing ngabo bampia atukuita queen boba muchara atukuita king kasoba ngoli musajja thank you so much omukulu kajubi Fred Lumbu ye obagwe muita chemical ali abalala bamuita master teacher onaku olweguro amauli gasasanye ku mitimbagano ngagategeza nti omukulu ono adala chitufu bamulete Uganda ne wankubadde tewaliwo bujulizi bulaganti bamulabako anywhere awano mugwanga Uganda naye kyakakasiddwa ababadde boogera anti dala chitufu omukulu kajubi Lumbu ye ali mugwanga Uganda era yagenze maso nokubanga obulamu abutonda mwakaba anno yagenze maso nokubanga asasanya ensonga zino okuzibunyise gwanga ye mukuru gwe bayita MC Norman MC Norman yavuddeyo olunaku olweggulo saza abadde emu ne dakika na mubiri anakola live video ku Facebook page ye naberanga informing gwanga era live video eno yabaddeko abantu lwenda ankaga mbabiri so we have viride ku live video eyo nga Fred Kajubi Lumbu ye buli muntu akaka santi chitufu afude era avude mblambu enseno I think anzize ne mbera nga mbakorera a clarification ku mbera ya Fred Lumbu ye Kajubi si we woka we tugenda okubera nga tunulira ensonga za Fred Kajubi Lumbu ye zo zikyali mpanvu a police mochimanyi yateka weteka ku bantu ababika abantu abagamba nti bafu babagambye amukontinuing okubanja Fred Lumbu ye okozo omukulu noma yabadde abagamba mubanje mighty we don't know whether mufu oba mulamu awo nga tugenze maso ne tuvaawo ku nsonga z'omukulu Bobby Wine okosako n'omukulu munne Jose Chameleone aha onaku olweggulo Jose Chameleone lwe yavuddeyo anaberanga ayogera ku nsonga ez'amaanyi ensonga ezabatwala eggulu era munnamawulire owa Spark TV yabadde mu interviewing n'atandika okumubuuza kajjojijjoji w'ebibuuzo mu bingi abebabuuzizza omukulu Jose Chameleone akwe kubeera nga bamugamba ayogere ku post ey'omukulu Robert Kyagulanyi Ssentamu gy'agenda maaso n'okubeera ng'awanikayo ku Facebook page ye ng'abalangira nga bwe bali ba beggars abayimbi nti kati musaawa zino kye bafuuse onaku bebe cool I mean Bob Chameleone dwe yanyonyode ayawadde example nti bali ba mukwano nyonyonyo ne Bobby Wine okosako bebe cool nti era fight yabwe yaliwo mwaka gwa 2008 ayi wakati we ne bebe cool yagenda maso nokubanga ayitibwa actually singa aitibwa nga bayitibwa bombi babiri okosako ne bebe cool eri omukulu Geno Salim Sale so yategeza nti Geno Salim Sale simu pia mu nsonga za entertainment ensonga ya post ya bebe Bobby Wine okubera nga yabayita ba bega akamiliyoni ya respondinze mu ngeri bweti yagambye anti ebiseera ebisinga politics bamugase mu music industry a music industry ebiseera ebisinga ate nayo ne bagiwayiriza nti eyingidde politics so ne bibeera vice versa mu buli ngeri nti Chameleone ayavuddeyo nga anenya Bobby Wine okubeera nga yeyingiza mu nsonga ezitakyamukwatako ye zagamba nti kati Bobby Wine music yamuvaako yandibadde amwesonyiwa n'akola birala ebya politics we n'okuleeta enkyukakyuka ya Uganda empya iye nga Bobby Wine gy'ayagala we don't know oba Chameleone tayagala ku Uganda empya ayekyonze naawe so ebyo byebimu ku byabadde mu interview ay'omukulu Jose Chameleone ng'abuuzibwa ku nsonga za Bobby Wine anembozi eyali eggulu awo wennyini ku Spice Dana akatambi kolaba mukazi watu ne bwagenda maaso kubanga agenda mu ndabirwamu okwerongosalongosaako si ku kigo kyeyagudde ekigo kino akyavudde ludda wanzikiriza nsoke nkujukize Queen ne King boba mpya okusubscribinga wano ku Wonderboy UG akosako ne Vic exclusive YouTube channel zikuwa mawulire agabagesigika agabaga kagwa mu bulikanyomero k'eggwanga Uganda ontyo Virginia's the songwriter Spice Dana ngabo omulaba akokeka video akasasanye ku mitimbagano egy'enjawulo nga kalaga nti Spice Dana avudde ku madaala waggulu agambuka upstairs bakiyita batya mu lulimi munyambeko avudde ku madaala agambuka waggulu kufuleddako n'agwa ekigo era ne bamala ne balaga Spice Dana nga ava mu ntebe agwa wansi ka video mfubye nnyo okulaba nga nkafefeta nkanoonye nka batuuseko mwe ba queen ne ba kings abasubscribing edda wano ku Wonderboy ne Vic exclusive nka batuuseko
mungeri jensoso kukalabamu a Spice Dana yabadde alimukola akalango aka matagalato. Of course mwena mchimanyi nti Spice Dana yomu kuba brand ambassador aba Lato Milk. So yabadde ali ku advertising amatagano nga ali mu nyumba akalango yabadde akakolera. She's very creative naye this time yayagadde akikole mu ngeri bwetyo. So abantu batemyenga mbutemika clip kano kogenda okulaba maaso nga Spice Dana ava ku madala awo naona yabadde agezako ku advertising amatago agala to milk. So abandi akatambike balabye nga Spice Dana ava ku madala agwe wansi awe nyini we tugendo genda maso nokubanga tulaba esawa zino wetegereze bulungi nyo nkakulaze okuvaje katandikide muntandikwa ku aha wanu Spice Dana awe badda tudenga agezako kuvuga gogolo aha ichigo. I think ndoza abantu aha nawe nyini nyini ngagwa abantu webagenze maso nokubanga bakwata Spice Dana nga tumuvuddeko nange Arema na makula mchala Hamza agenda tutamo muntu banange Rema ako katambi kolaba yavudeo na kuruwe gulo na beranga akata ku media platforms okwabade Instagram ebigambo byawerekereza ka video kano. I think intio sobolo kubanga obo biroza koneka ambi kugambi abandi mwebuza ka video kano kabade kuchi Rema na makula ka video kano yakakoze kabade chitundu tundu mu video shoot yolu imbo lumu alwebagenda maso nokubanga ba shooting abonga bo eno yabadde video shoot yolu imba alwakubanti abanji bagenze maso ne bachifuna mu ngeri eyo kubanti Rema ali kulumya omukuru Eddie Kenzo of course mwena mchimanyi nti asobola okufuna ekikati omukyala ina gwaba ayagala gwaba yegombye naye oboli awo yesi esawa mwage na wali eline mbigamba nti ate Bera yafudawa yafuna lubuto Bera tetumanyi naye nga tusubira okuba nti Bera end time bwana abasazeo proposal y'omukulu. I don't know Kenzo ya mproposing yamusaba oba tannamusaba naye as soon as we can tujja kuba tumanya ekitufu. So Rema na makule no yabadde ku video shoot angezako kubanga nkuwa ekifananye ekitufu okusinzira ku information je tubera nayo wano ku Wonder Boy UGO kosako vic exclusive nkugama mkwanu asobola ku following ako ku media platforms zange okuli Instagram, Twitter, Facebook, TikTok nkoze sa vic exclusive vic ya vic osobola kuwanga butelevu otandika okubanga onyumirwa content waffe ewatali akukuba ku mukono Rema na makula nga tumusibula gano gashandikire wabaye wabadde wa posti onakole gule ya tradinze ate kino nakyogerako nga mva Rema na makula posti ene yagenze maso ne tradinga yabadde ya mukuru Edirisa Musuza Kenzo onakole gulo yavuddeyo nabiranga akola post kanji basomere. I was to release a song yesterday but I lost my good friend, brother, mentor, advisor, nebilala. Onako olwegulo Eddie Kenzo alwe yabadde atekeddwa kubanga afulumya oluyimba. Jukira mujagenda mukaka sample nti Wonder Boy Eugene Vic exclusive tuli abantu obangambe nti abalagula. Nabagamba kunaku lwenkola post ya Kenzo yagende wala nti Kenzo agenda kuvaayo mbunambira akola oluyimba olukwatagana kabenje ke yafuna. Finally onako olwalero Eddie Kenzo avuddeyo naberanga a releasing out oluyimba era lufulumya osobola okulunoonyako ku media platforms za Eddie Kenzo aiziri official noberanga oluwuliramu oluyimba lufulumye nga yebaza mukama abutya bwe yasimatuka akabenje mukama bwe yamusimatusa akabenje ako okusobola okubanga na kati akyali mulamu. Finally oluyimba olwo lumaze ne releasingibwa out ndozogendo kimanya exclusive interview zetufuna kubayimbi abenja ulo ne question zetubabuza nti olusi tubate tunonya bunonya akuweza budde na kubuwestinga wabula tutukira kudala ku nsonga trading a bonus trading yonako olwalero bwe bu video buno buli bubiri musanyude. Bonus trading akukabadde katambi akali ku trading social media platforms ezenja ulo kasaluni Saluni eno banji yaba sukulumieko era abanji bagenze maso ne batandika okugamba Vicky singo osobola okunfunira location ya saluni eno ekituufu kiri nti saluni eno eri mu machindi. Aye najagalo
Nkale kanzile kubona endala ake katambi era akalala kasachuletinza ko muchala ataina dimpo yabadayagala okufuna dimples so abagenze ne batandika okubanga obazino ze bayita surgery na I think you know si surgery just ye guy yamutadeko obutesa uka x oluvanyuma nakola biyakoze X naberanga afunye dimpo enene okuchira ne kuyalema tetumanyi oba ne yalema bagenda bajongerako bajongerako kwa buli budde tulabe kula I sign out yo okujja okwegulira kuma kubaka kati nze sindi se sente zango olwa lero era kuma kakano kantu se konka funye okuva mbalo nandi sanze kireka Kamuli Road nera nze natandika okwenogera sente n'olwensonga bachala bannanga mwenna abali eyo Muleke kukiriza COVID batu lako. Njagala mugende musindike busindi si sente deliverance akuma nga kakutuka ko deliverance ya ba Ronald Sands. Tulina ekikachemberenge oba CGC ezisikibwa mu popcorn. Popcorn yo mulungi, manyi si nti buli popcorn yabwatuka. Kati bali Ronald Sands twasa tuli bakasumaz bafuna obuzibu okufuna ekikachemberenge ezisibwatuka obulungi. Kati popcorn yo wali ku office abwatuka obulungi. Gwe kola order yo eyetaze emberenge ezo ne akuma ako tujaba tubikutu sako wana wana woli nebarone nsanize kireka bayiza kuma akasika popcorn skama sanyalaze we ya misama tumanda da sigiri